namwemu mukama akutwera omukisa tukwaniriza naddala gwe eyakajeeyo wamu eriyo bangi nga Soroti TV kati lwotegera nti yalina n'ekifaananyi kirungi nnyo kubanga ate bye wavaako ebyali bitakuwa Soroti TV ekifaananyi kyali tekifaanagana bwe kityo. So mbaaniriza abali ku Soroti TV mu region yonna nga muli kwazaamu platform abali e Rwanda tubaagala nnyo, abali e Tanzania, abali e Kenya, abali mu region eno yonna, abali mu Uganda mu bitundu bya Uganda ebitali bimu nga gwe tufunira kwazaamu channel 359 tukwaniriza mu kaseera akalungi aka program emisingi nawe atufunira ku Zuku platform mu region yonna ne mu Uganda nga otufunira ku Zuku channel 052 tukwaniriza mu program emisingi ali ku DSTV channel 373 ku bugazi bwayo yonna mu Africa yonna tubaniriza yeno Soroti TV program emisingi eva mu Zabuli ya 11 olunyiriri lwa 3 Bible egamba nti obanga emisingi girizikizibwa kiki omutuukirivu kyateekeddwa okukola. Psalms 11 verse 3 it says, if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Like we always say, where there is a question, the answer must be found. Tubaniriza abali ku Salt Media app emitala w'amayanja, abali ku YouTube ya Salt, abali ku Facebook ya Salt, mwenna abatufunira ku website ku computer zammwe tubaniriza era akaseera kalungi. Nziramu era okubayozayoza okuyingira independence y'obulamu bwammwe ate ne independence y'eggwanga lyaffe okuba nti kakati tuli mu mwaka mupya twakagutandika butandisi tuteekwa okuba nga tweteeseteese okuba nga tutwala independence nga bwe twayogedde nti emikolo jawukana n'olugendo. Embaga siwe bufumbo. Nshiddamu embaga siwe bufumbo era bangi batagala nnyo ng'embaga ewedde ng'ebiddako awo byonna tebalinaako kye bamanyi kye bateekwa kukola kubanga wali gibeera midigiro gibeera micamuko era bangi balowooza nti eyo ye climax y'obulamu. Omuntu yeetaaga embaga, bannange buli mukazi yeetaaga embaga, buli musajja yeetaaga embaga, bannange buli muntu yeetaaga degree, buli muntu yenna mu nsi yandisomye n'atikkirwako, bannange buli muntu yeetaaga kwega bingi bye twetaaga naye bw'oba bituuseeko ebeera ntandikwa butandikwa. Buli lw'otuuka ku kirubiri lwakyo ebeera ntandikwa kubanga ekyo ky'otuuseeko kikubanja okukikuuma, kikubanja okukyongerayo, kikubanja okukizaaza ebyo bye kiteekwa okubanga bye kizaala. So jo twagambye nti obusiru tobuwangayo wadde inchi emu, obusiru tobuwangayo wadde akatikitiki, obusiru tobuwangayo wadde akasikonda. Simanyi bwe mba nkozesa lulimi luno okubanga nkutegeeza nti obusiru tobuwayo wadde akantu akatini kubanga obusiru obutini ennyo bwonoona future ennene ennyo. Twasomye mu kitabo ky'engero naye nga twasinzidde eno mu kitabo ky'Amatayo sura ya 25 nga tugamba nti independence owulira nga there is peace of mind, owulira nga oliko wootuuse. Esaala yatukoze obulungi obutali butono ne kaakati obubaka bukyava buli nsonda, obubaka buva buli nsonda, obubaka buva mu buli kitundu kyansi nga bagamba bannange independence night yabadde massive, nasabye, nasumuluddwa, nayize abantu abamu ebintu 10 Mukama bye yampa ebyokubabuulira ebyokuba nti bye twekutulako. Katonda atuwe total independence ebintu 10 abamu baga nti nze olutalo ntandika lutandike olw'ensonga naakafunako independence ya 15%, naakafunako independence ya 30%, ebintu 10 musumba byewasomesa naakafunako independence ya 50%. Eggwanga lyaffe lyetaaga total independence. So newankubadde nga tutambuza emyaka ng'eggwanga eryefuga
wakyaliwo ebitannaba kutereera lugendo wakyaliwo ebitannaba kutereera naye nga tugenda bitereeza eggwanga okufuna independence ne litereera economically ne litereera buli kintu kyonna ekitereera gwe oteekwa okuba nga oteredde gwe bw'otereera ne munno n'atereera ne neighbor okusatu n'atereera ekyalo ne kitereera disitulikiti n'etereera n'endala kubanga kukoleeza muliro ogwakutereera kyova olaba nga tulina okwerwanako ennyo okuba nti ffe independence yaffe nga bassekinnoomu ennyikira. So tugendeko mu Matayo essula eno eya 25 nkyagyetaaga. Matayo essula 25 Matayo essula 25 onyulusooka paka kule 13 tujja kulondawo kye tulonzeewo tuddeyo wali mu Proverbs ntandise okusoma Matayo 25 mu biro ebyo obwakabaka obw'omuggulu bulifaananyizibwa abawala 10 abaatwala ettabaaza zaabwe ne bagenda okusisinkana n'awasa omugole naye bannaabwe abataano baali basirusiru. Kimaakinga ekyo tebaali basiru busiru, baali basirusiru. Amakulu gaakyo baali baddabolinga mu busiru. Singa baali basiru bandiga nti baali basiru naye Bayibuli ega nti baali basirusiru. You can imagine nga you are a double fool. N'abataano balina amagezi. Amagezi atego tegaliimu magezigezi. Obusiru bulinayo obusirusiru, amagezi tegaliyo magezigezi. Amagezi geetengeredde, amagezi mazadde, amagezi maama. Kyobalaba geetengeredde tibagongerezaako birala. Tosobola gayita magezigezi okitegedde kubanga era tosobola ga nti maama oba ekimaama maama abeera maama totoolako ate toyongerako. Amagezi mukazi muzadde, amagezi gazaala ebintu bingi era Bayibuli egayita ha as in the female. Amagezi gayitibwa ha era bagamba gakwate bulungi nga bw'okwata maamawo. So teweewuunya nga bano bagambe naye bannaabwe abataano baali basirusiru, obusiru bwo buddabulinga naye amagezi geetengeredde. N'abataano baalina amagezi kubanga abasirusiru ate Bayibuli etwala consistency eyo teva watenegani kubanga abasiru eddamu n'ekikaatiriza kubanga abasirusiru bwe baatwala ettabaaza zaabwe ne bateetwalira mafuta. Amakulu gaakyo nti buli kintu kyonna ky'okola kikolerengako backup. Bw'oba ofunye akasente funako ate kootereka. Backup efaanagana nga bonoogamba nti oteekwa okubawo ne plan B. Oteekwa okubawo ne plan B. Omugagga akuwadde booda oba omugagga akuwadde emmotoka oba akuwadde edduuka. Watifu ng'ekintu ekyo akigyewo, ekyo tekitegeeza butakkiriza, kitegeeza kuba n'amagezi. Ne bw'oba opangisiza ennyumba oteekwa okuba ng'olina backup, olina plan B. Watifu nga nannyini nnyumba agitunze. Bw'aba agitunze ogenda kudiringa otya n'oyo omupya anaagigula. Watifu ng'afudde abaana be nga be baagala okuba nti kati be bateeking over. So amagezi gazaala backup.
amagezi gazala plan B. Amagezi geterekera, amagezi gasiba entanda, amagezi gamanya nti tuli mu lugendo, amagezi tegagamba nti nno kino kyekisembayo, amagezi tegatuuliraawo, kyekigayisa amagezi. Era bw'obanga bakugamba nti oli mugezi naye nga tolina plan B mu byokola, nga tolina backup mu byokola, oba kabe kasinge nga tolina kyewali okoze, bakutenda butenzi magezi, n'amagezi go nago gagenda gafuuka obusiru. Amagezi agatateeka mmere ku mmeeza tolina bw'ogawula na busiru. Tuli ffenna, if your wisdom fails to put food on the table, then you are equal to a fool. Amagezi tetugalabira ku mutwe munene, amagezi tetugalabira ku size ya mutwe, amagezi tugalabira ku bigavuddemu. Kyenagambye nti amagezi maama, amagezi gazaala. So ow'amagezi buli kaseera yeetegekera, ow'amagezi buli kaseera abeeranga bw'olaba gavumenti ndizikola ebyokwerinda. Ow'amagezi tagamba nti wano ye climax. Okitegedde, kyova olaba okulaakulana tekukoma, gwe gw'okoma n'oddayo mu ggulu, abantu bwe bateerawo omusingi ne basigala nga bagenda mu maaso. Amagezi gazaala paka lw'ova mu mubiri muno. Nolwekyo bw'olabanga wazimba ennyumba oba watandika omulimo naye nga toguzaazaayo munne waagwo, tewaliwo okugaziwa, tewaliwo okweyongerako, kasookedde oyingira mu nnyumba gye wazimba emyaka 18, 5, 3, 15, 20 ne plasita yagaana okugendako okuggwayo, teggweranga ddala kyawita okuggwa kwennyini. Wakoma okubeera omugezi emyaka giri wasimira omusingi gw'ennyumba eyo. Ewaddako awo amagezi wagakkiriza okufuuka obusiru. So independence kwe kubanga buli kaseera olina eddembe ly'okubaako kye weeyongerako. Independence kwe kubanga you explore, weeyongerako, you expand. Ye independence. Tolina independence mu nyumba y'abandi kubanga togenda kugisimbako bimuli, togenda kusiigako langi gy'oyagala, tolinawo olujja lwogenda kupulaninga nti oleeta badizayina. Independence kitegeeza nti ofunye eddembe okugjayo ekiri mu mutwe gwo. Abooluganda, emisingi gya wiiki eno gigenda kuba mikambwe ennyo, ne wiiki eziddako nga tumaze scientific independence night. Oteekwa okubeera productive, oteekwa okubanga buli wootuuka olina ate amagezi ageeyongerayo. Katonda tagaanangako gaziya nsalo, abantu be bagaana okweyongerako. Teweetendereza, teweewaana, leka abawaana bo bawaane. Era bw'oba ogendedde enkola y'abagagga bonna tibalina wantu wonna platform yonna gye batwala okwogeranga bwe bali abagagga. Abava wansi be boogera nti bali bagagga. Omugagga tayogera nti mugagga. Era nabagamba dda, kyova olaba mu puroguramu nga zino saagala nnyo bantu kukubamu masimu, kubanga oli akuba essimu naga nze omugagga ow'ekasanje. Omugagga w'ekasanje tasobola kwekubira ng'ombe. Ab'ekasanje bennyini bamanyi omugagga waayo era tanyega, ayongera kukola. Oba okyatunula ogenda okuwulira nga neewawo nawo yaguzeewo. Amagezi ge-expandinga. Simanyi oba nkulekereyo olunyiriri nga sinagenda mu break. Kankulekereyo olunyiriri.
kankulekereyo olunyiriri. Engero essula 4 Proverbs chapter 4 actually esimbye ku magezi ndowooza naye olunyiri lwenjagalawo ennyo weewaawo n'olwokutaano lungi lugamba funa amagezi funa okutegeera togeerabiranga so tovanga mu bigambo eby'omu kamwa kange. Oyo omuzadde abuulirira kati kaŋŋende ku lw'omusanvu. Amagezi kye kigambo ekisinga obukulu. Kale funa amagezi. Actually bw'olekeraawo okutandika okuba ne backup plans, bw'olekeraawo okuba nga oyagala okweyongerako, awo wennyini w'otandikira okufiirwa by'obadde otuuseeko n'amagezi. Amagezi tegatuulirawo. Proverbs chapter 4 verse 7. Amagezi kye kigambo ekisinga obukulu. Kale funa amagezi. Weewaawo funa okutegeera. N'ebyo byonna byowafunanga gagulumizenga nago gali kugulumiza. Ulira. Gagulumizenga nago gali kukuza. Gagulumizenga nago gali kukuza. Gali kutuusa mu kitiibwa. Bw'onoogawambatiranga. Galiwa omutwe gwo engule ey'obuyonjo. Gali kugabira enkuufiira ey'obulungi. Kansomeko ne mu Luzungu. Proverbs chapter 4 verse 7 to 9. Wisdom ku TV tugenda kulekako eyo Oluganda nagamba obeeranga n'ekitabo ne Bible ezikyusa mu nnimi. Proverbs chapter 4 verse 7 to verse 9. Wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom. And in all your getting, get understanding. Exalt her. Kyenagambye nti amagezi mukyala muzaazi yeetaaga mukwata na bwegendereza azaala. Exalt her and she will promote you. Waliyo Oluganda egambye nti gagulumizenga ganaakukuzanga. Gagulumizenga egambye etya? Egambye bweti gagulumizenga nago gali kukuza. Proverbs chapter 4 verse 8. Exalt her, who? Wisdom, and she will promote you. Eyo Luganda egambye engero essula 4 olw'omunaana. Gagulumizenga nago gali kukuza. Amakulu gaakyo nti bw'olaba nga toli considered for a promotion, it's not that you are not a performer. No. You only lack to exalt wisdom. Obulamu okugulumiza amagezi. Gagulumizenga nago ganaakukuza. Gagulumizenga nago gali kukuza. Ne bw'oba gwe ng'olina kampuni olwo omuntu gw'olabanga awo tajjaawo. Naye nga omulabye ng'atandika ava wansi ng'alinnya. Ky'ova olaba olina okwagala ennyo Katonda, olina okutya ennyo Mukama akuwa amagezi, kubanga mu kutya Mukama amagezi me gasookera. Katonda bw'akuwa amagezi byonna aba abikuwadde. Amagezi gazimba ennyumba, amagezi galokola nannyinigo. Omusiru alina ekyokulwanyisa, bamutta nakyo.
omugezi n'alokoka mu lutalo ne mu kulwana kuno okwa bulijjo okwebikonde oba okwensambagere mu mupiira mu kudduka mu kulwana entalo ez'amawanga ekiwangula bakiyita magezi. Ngambye eki ekiwangula mu buli lutalo bakiyita magezi. N'oyo gw'olaba akusubyeko akanyaga gw'olaba akumazeeko emirembe ku mulimu weetaaga musinga magezi. Era ofubanga nnyo n'obanga weewayo eri Katonda akuwe peace of mind kubanga amagezi tegakolera mu butabanguko. Amagezi tegakolera mu bintu bitategerekeka. Amagezi gaagala bulamu buteredde. Nabadde ensome y'Oluzungu. Proverbs chapter 4 verse 7 to 9. Wisdom is the principal thing. Principal as in principle. Kye kigambo ekisinga obukulu. Therefore, get wisdom. And in all your getting, get understanding. Exalt her, and she will promote you. She will bring you honor when you embrace her. Kwegamba oyina gakwatanga ekyatika amagezi ge galeetera omuntu ekitiibwa. Era kiba kibi nnyo amagezi ne gakutuusa mu kitiibwa ate n'ogayaalagayalamu ogenda okulaba nga baga nti ne honorable talina magezi obeera tokyali honorable. Amagezi gakudirectinga. Amagezi gakuyamba okukuuma integrity, gakuyamba okukuuma erinnya lyo, gakuyamba okunyweza ekigambo ky'oba oyogedde. Okitegedde. She will place on your head an ornament of grace, a crown of glory she will deliver to you. Kanzidemu nsome wano ligumu tugende mu break. Proverbs chapter 4 verse 7 to 9. Wisdom is the principal thing. Therefore, get wisdom. In all your getting, get understanding. Exalt her, and she will promote you. She will bring you honor when you embrace her. She will place on your head an ornament of grace, a crown of glory she will deliver to you. Engere sura 4 olw'omusanvu kutuuka ku lw'omwenda. Amagezi kye kigambo ekisinga obukulu. Kale funa amagezi weewaawo funa okutegeera n'ebyo byonna bye wafunanga gagulumizenga nago gali kukuza, gali kutuusa mu kitiibwa bw'onoogawambantiranga, galiwa omutwe gwo engule ey'obuyonjo, gali kugabira enkuufiira ey'obulungi. Ago ge magezi tegasetolinga. Yensonga lwaki abawala bali abataano bayitibwa basirusiru, kubanga bwe baalabanga batuuse ku mbaga ey'obugole ne bateetegerekera. Abagezi ekyabafuula abagezi kubeera na spare oil, balina amafuta aga spare. Amagezi buli kaseera gakugamba nti what if tekitegeeza nti obuusabuusa. It's not doubting, it's preparing. Era ekibonyaabonya abantu nga aweereddwa n'eddembe lye, aweereddwa independence, kiva kukuba nti bamuwadde independence nga teyeetegese. Actually bw'ofuna independence nga teweetegese oddamu n'oyita master akufuga epaka lwalikoowa. Katugendeko mu break tukomewo tuva ku Salt Media. Mukama akumpeera omukisa. Ndowooza obitegedde. Mbaanirize nate era mbakulisaayo mu kuwummulamu okwo okwa akalango kaffe akalungi ako, era sirema kubebaza okubanga mukassamu ekitiibwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abatwalayo ebimu byammwe by'ekkumi n'ebyobwayo n'obweyamo bwammwe ng'oga nti neeyama ne ngamba bwe naatunda ekintu gundi nja kudduka misinde ngene ntuukirize kyenna Amerika Katonda. Nsaba Katonda abampeera omukisa ogukatiddwa, ogusuukundiddwa, ogw'omuyiika. Kituyamba naffe erudde eno okuddukanya buli kintu kyonna nga tetuliimu nkenyera.
kyovola banti bwoberawo akakonye ku radio ya mwegindi oba egindi olaba ndiziba seconds ne tubanga buli kimu tukiterezeza. Tuzeyo ku topic ya feri hot we tulese tugamba nti bw'otoola eddembe lyo bw'otoola independence yo naye n'obulwa amagezi oyita master oyita abadde akufuga n'omugamba ddemu akufuge kubanga amagezi gaganye okukola awo bw'akuddamu akufuga toddamu nakwenyeenya. Nolwekyo mbaweerera amagezi mufune amagezi kubanga Bayibuli etugambye nti amagezi kye kigambo ekisinga obukulu. Teri kintu kya busiru mu nsi nga kubanga wava mu maka ga kitaawo n'ennyoko n'oddayo nti otambudde eyo oli mwana muto oli muvubuka va ku bimonde ebyalemera ku mayumba g'abazadde baabyo naye njogera ku yali yenyanya muddenga wejje mu bimonde n'ogenda opangisa n'omala emyaka 2-3 ng'opangisa n'omala n'obikwata n'obizaayo ewaka. Kitaawo n'ennyoko wadde tibakugambanga obeera musirusiru oba oyise ku musiru kati ng'oli ddabo kino ekimonde ekyasigale waka kyo baakifiirwa dda. Kyebali bangi abantu abakulu ebirevu birimu envi oli ku nnyumba za kitaawo ozungira mu bintu bya muzaddewo byali ategese mu magezi nga omanya amagezi ate nago gabanja omubiri ogulina amaanyi. Bw'oba okyalina amaanyi fubanga bw'osobola okuŋŋaane n'abantu abasobola okubanga balina kye bakugattako. Independence nagambye ng'emaze okujja mu bulamu bwo kyusa ebintu ebiwera. Kyusa bw'obadde onyumya nabo, kyusa by'obadde owangala nabo nga tebalina kye bakwongerako. Independence kuzibuka maaso kugibwako busibe kugibwako kitambaala nakani kati genda naawe omusana gukwakidde genda otwole eddembe lyo. You understand? So newankubadde ng'oyinza okusigala ng'osula mu kitundu kyekimu n'ebyo boogero batokyabisaako mwoyo twakyogeddeko nejjo omuntu yenna bw'abanga takyayogera bikuyamba newankubadde ng'omuwuliriza ebbanga ddene ne bwembanze komaawo okumuwuliriza kubanga olw'okubanga kati bimwesibyeko akyankalanye akola bintu birala nebyo wali omugjeeko mu gaali gayitibwa amagezi bigenda kufaako. Mujja kitegeera mpola mpola. Tuzeeyo wali mu ngero essuula ya 13 olunyiriri olwe 18 okutuuka ku 2. Proverbs chapter 13 verse 18 to 20. Twagambye bwe tuti Bayibuli bwegamba obwavu n'ensonyi biriba byoyagana okubuulirirwa. Wangi obwavu n'ensonyi biriba byoyagana okubuulirirwa. Bwe nkuyita ekimonde ng'olemedde ku nnyumba z'abazadde bo oba bwe nkuyita omusirusiru nga weetoolodde n'okomawo ate we wava ewaka tonyiiga kkiriza nkubuulirire. Obanga agamba nti neetoolodde P1, P2, P3, P4, P5, P6, P7. P7 nga bweganye nzinzeeyo mu P1. Wangi ndowooza kati amagezi gakujjidde kuba li obadde onyiize nnyo. Weetolodde ebibiina ekyomusanvu kiganye ngoga nti kanzireyo mu P1 eyanyanguyira. Bw'atyo bw'afaanana omuntu eyava ewaka bazadde be ne balowooza nti anaavaamu omuntu baba bali awo ng'akomyewo ateeka ekirimi mannyo mu biganye. Obwavu n'ensonyi engero 13 onyirwa 18 biriba byoyagana okubuulirirwa atayagala kubuulirirwa. Kino njagala okitegeere omugabo ogwo bwavu na kuswalaswalanga. Wangi omugabo ogwo bwavu na kuswalaswalanga.
ekubanga ennaku zino mwina enjogera eyo n'enkola eyo ambulira mpita ati ndi mwana wa nnyina biki aha wulira ekitundu ekyokubiri ekyolunyiriri naye assaayo omwoyo eri okunenyezebwa alisibwamu ekitiibwa naye assaayo omwoyo eri okunenyezebwa alisibwamu ekitiibwa nakute zombi kubanga essomo tirigenda kubeera lyakusaagasaaga kakati ey'oluzungu egambye bweti poverty and shame wonderful njo tetwagisomye ekijjeyo bulungi poverty and shame Proverbs 13:18 we come to him who disdains correction but he who regards a rebuke will be honored. Olw'ekumi n'omwenda ekyegombebwa bwe kituukirira kiwoomera emmeeme. Twagambye tujja kuddawo awo tumale okwogera ku kintu ekyo. Twagambye tuteekwa okuba mu mulembe ogutegeera nga tukkiriza omwoyo omutukuvu tubikulira ennyiriri. Tuleme kukkiriza sitaani kuzitusomera. Setaani bassebo ne bannyabo musomi wa byawandiikibwa. Era bw'aba akukema bangi baakema n'abasuula ng'abasomedde ebyawandiikibwa ekifuula nnenge ng'abisulise. Era bw'oba omuwangula oteekwa okuba ng'omanya amakulu g'olunyiriri lw'ayagala okusulika oba ng'omanya olunyiriri lw'ozaayo okutuuza wansi lw'ayagala okusulika. Okitegedde. Kakati saagala ogambe nti ale Bayibuli egamba nno teweegombanga. Ateegomba talina magezi. Wangi tukyali ku mulamu ogw'amagezi. Ateegomba talina magezi. Kati ngenda kweyambisa ku bigambo by'oluzungu tusobole okwawula okwegomba n'okweyagaliza ebitali bibyo. There are these two words, desire, admire ne covet, byanjawulo. What the Bible forbids is to covet, but not to admire. You must admire something. N'omutwe gw'amagezi ge bateekamu lwe gatandika okwesera gazaale kye weegomba. So Bayibuli bw'egamba nti teweegombanga eba tekuganye kwadmiringanga eba ekuganye to covet. So ekitutwala ku mirimu kiri kimu kyokka kubanga tuba tulina bye twegombye ate nga tugenda kubibba era ng'ebyo byennyini si bye twagala tutwale. Eyeegomba ennyumba ebiseera ebisinga amaliriza azimbye fashion nnungi okusinga enju gye yalabirako. Kubanga ogenda okumala okugoberera kino ky'obadde weegomba okukikolerera nga n'ebiro bitambudde nga fashion gye wali weegombye ekyuse nga waliwo eriwo naye enjawulo ebaawo nti naawe oba ozimbye. Era tokkirizanga omuntu yenna okunyooma oba okujerega omulimo gwo. Omuntu bw'amala okutwala independence akola kutuuka ku kiruubirirwa so takola mulimo gwa bbeeyi. Simanyi oba kivaayo bulungi. Nyamba gwawuliza program y'emisingi ku radio oba ku TV oba ku social media app abali emitala w'amayanja. Ate mwe mbaagala nnyo abali emitala w'amayanja kubanga bangi muli bakozi bawaka nga ate mulina diguli. Bangi mulabirira bakadde. Mukola buli kika kya mulimo. Omuntu nadda kuno n'akuteekako pressure. Weereza sente n'abanga weereza sente. Naye nga by'okola tayagala ate ye kubikola. When you start admiring, you do something to get what you admire. The desire of your heart. Bw'otandika okubako kye weegomba
kitegeeza nti kati amagezi gagenda kukikutuusaako. Obudde tebutumala. Abasooti TV baagala kusoma mawulire obudde buweddeyo emisingi gikute wansi ne waggulu. Ekyegombebwa engero 13-19 bwe kituukirira kiwoomera emmeeme. Kimala n'ekituukirira kasita omala n'okyegomba. Ne Katonda akuwa amagezi agana kikutuusaako. Bw'ofuna independence essaala yeega nti Mukama ntemere ekkubo. Tosabanga kutemera kkubo nga tolina lugendo. Nkiddamu era kiwandiike. Never ask for making a way for you when you don't have a journey to go. Omuntu yenaaga nti ntemere ekkubo aba ne gy'agenda. Ekyegomba bwe kituukirira kiwoomera emmeeme. Naye okuva mu bubi kwa muzizo eri abasirusiru. Amakulu gaakyo nti bw'oba nekyeweegomba waliwo woova ng'otandise okupasuwinga. Kyovaamu ebiseera ebisinga kye bayita obubi. Kubanga bw'oba okyali mu bubi, bwe weegomba oyagala kubba, bwe weegomba oyagala kutta, bwe weegomba oyagala kuloga, actually COVID ezaala bulogo. Naye ate omugezi akivaamu ekyo ekyokubeera mu bubi, omusiru kyamuziza okukivaamu yenyumiriza ne mu bubi bwe. Tukyaliwo nja kubulira ebigambo bino. Program emisingi gy'oliko okusooti media platforms zonna mu kaseera ke kamu. Olw'amakumi 20 otambulanga n'abantu ab'amagezi, naawe oliba n'amagezi. Leka bakwogereko nti weewaana, weepanka, weewulira, wayiga amalala. Maama, okuva ne wava mu Scientific Independence Night tokyagambwako. Bw'oliba totaddeewo gaapu wakati wo n'abagezi n'abasiru rather. Bw'otoliteekawo gaapu wakati wo n'abo ababadde bwe mubadde nabo mu busibe, togenda kwawukana nabo. Togenda kubaako ddala ly'otwala okujjako ng'oyawukanye n'ebyobaddemu. Nja kujja nsomesa olunaku lw'enkya mu misingi. Independence ekuwa amateeka agago. Bw'obanga okyali musibe okolera kuga mukamaawo, amateeka ago ge gasalawo enkulaakulana gy'onookulaakulanamu. Amateeka tegakolebwa basiru, geetaagawo amagezi. Kanviira Abasooti TV basome amawulire n'Abasooti FM basobole okubanga batutuusaako programs endala. Mpulira nga nkyagala okubeera naawe. Otambulanga n'ab'amagezi, naawe oliba n'amagezi. Okitegedde. Mukama akunkuumire.